mwebale okulaba ekyenkya naddala akanyumiro kaffe akanaawo osobola mwe tukuyigiriza eky'omu mutwe olunaku lwegulo twatandisa engeri gy'okola mu sukulu kyokoba ennoni era omusomesa waffe twakomye nga tubuulira ebimu ku bintu ebyetaagisa okuba nabyo omuli ebbaafu ekikopo minzaani molds oba obutiba nga ne oil kwomutadde era kati n'olwaleero mukugu waffe Sam okuva ku Labamba Community Service katwongereyo mu maaso nga tuyigiriza ekiddako nga tumaze okusimula mashini yaffe tugirongoosezaamu tugisizeemu oil natuyambako ennoni okuvaamu obulungi tugipanga ne tugizaawo nga bwelina okubeera basi wano tumaze okugisiba ndoozi ogiraba nga bweri mu foomu yaayo mweri twongerayo ekintu ekirala kyetwaliisenga bagiyita scrapper naye leero tugenda kukozesa lula ejja tuyambako okusala okushekinga tuzaako okupima ebipimo byaffe kati tugenda kupima ekirungo ekya POP oba Plaster of Paris twetaaga grams 5 so bwe tumala awo tukwata POP waffe ono bwe tumaze okupima then ne tuyiwa mukataasa ne tugenda okutawuli wano bwoba oyagala okwongeramu ebirungo ebirala nga calcium carbonate baking soda omuteeramu wano notabulamu naye ayina ekipimo ekikye notabulamu noyongeramu aba bagala okukola eza kala era nazo kati wano oteeramu either food kala osobola okukozesa kalas ez'enjawulo wano bwogitabuliramu ng'ogenda kuteekamu amazzi so kati wano tuddamu okupima amazzi gaffe twagala 10 oba yeliita emu amazzi gaffe ogalabye Plaster of Paris si wa bulabe era kyova olaba nga tumukwatamu n'engalo kubeera tugenda kutabuza ngalo oluvannyuma lw'okuyita mu mitendera gyonna gy'olabye ebikozesebwa okuleeta byonna bye twetaaga nga tumaze obiteekawo buno obuwunga bwe tukozesa obwa POP amazzi ebipimo bye tulina okupima leero katukome wano ate nkya tutandikira awo tukulage engeri gy'osobola okuyiwamu n'okusumululamu nga kyokeveeyo nga bwelina okubeera amanya Sekasamba Abdul Karim